Alright, mbalamusiza kwa na Uganda, mbili mjyo sinzi lukata okulaba katambi kano kwa sementi mbili mnonji. Ya, mbali ndewa sena kazuka nga pita kumuti imba gano. Nga ndaba, ono msajja bitekisi, smalling. Nga rumba gana president Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ninebuza murangachi. Kwa mazibanga, suri ya kocha Kyagulanyi nga yugira kulinya abitekisi. Uwe chitu chuneche kwa asaka nyakande chibivuwa. Bala basajja bagende wa salimu salimu wa senti. Nibatani kwa kujo kumanyira omuntu ayagala kuchusa obulamu bwe wonna. Abitekisi, smalling, kendeza akajanja akasumagize yalida. Njagala oleteyo video miezi mukaga okuva oluwaliro okudde mabega. Kyagulanyi nga yogedde kulinya abitekisi. Nga gwe obuvudde n'obuwambira oluwaliro. Gwe n'oli munno gya nti apo atalina nsigo mu mutwe. Bajjo. Muli kusereza muwo musolo mwefula nti mwagala enkyuka kyuka tenga mmanyira omukulembeze kuno okulabula kwaffe ko tubagamba bwemba muwagira Museveni mwogere ebirungi Museveni byakoze fena ffe twogere ebibi byakoze kubanga tukoya akamanyiro omusajja ali mbizibu bye kulaba bukya wagenda okyusa eggwanga nawe kenyini abayambiremu ate mutawanya Museveni kenyini yalemesa abayimbi okuyimba Museveni kenyini yata music industry nabawulamu mwenda na mwenabawulamu ye mbuza mwalina mugaso kimwe kubanga gwe kenyini toyina wadde bandi y'abayimbi ye wali otegese mu Uganda anti yiyo wabula buli muyimbi ajja yimbye gw'obambira olinga ng'enswere zinoonya ebyayi abitekisi ne muganda w'oli Big Apple oba Giant Apple nga tayina nsigo mu mutwe bajjo invensi mukendeeza obusiri bwammwe mugende wasali musale ne abawe ssente wamu state house mutandika okujjanga mujja mwe bajjagala nga mukkuse bannayuganda bonna siba kufu. Okitegeera mulekerawo okumanyira omusajja Kyagulanyi amaze ebbanga tayogera ku linnya bayita abitekisi kabere bajjo mujjawo obuyinza obwogera ku Kyagulanyi omulumba ng'ali mu maka ga asirisa alowooza butya bw'agenda okukyusa eggwanga eryo nammwe mulyeyagaliremu twandiyagadde nnyo beesonyiwa kubanga temulina makulu n'eriyo abantu abalina endowooza entono nga bajja kulowooza nti mwogera bituufu mulwokuba mweseetinga gonojja n'enkofiira gye bakutiramu amajinni mwaka ku mwaka tojijjako ne kandawe ya kebikuggu kemwamba koyambala ngogenda okukola ebivulubyo ngovudde masabo ge mwateekawo ne mwannyini lye basaka mwamwevulungira ne mutandika okukola ebikolobero ku bantu mwenna ati muli basajja bakulu ne ata amagezi mwagaleka wansi gwabite kisobola okubuulira abantu lwaki wagaana ogejja ng'okoze ebivulu mu Uganda okumala emyaka 20 n'ogaanye ogejja kubanga ensi temanyi kikyoli okweteeka mu kamera ne weerungya naye ng'omutima era empiiga ye kuganya ogejja oli munno gya nti apo atalina nsigo mu mutwe bajjo abitekisi ye omutwe gwe gumutawanya kuba temuli wadde amagezi wadde n'ettondo mulekerawo okumanyira omuntu atakulumbye baba wa ssente mulumbe Kyagulanyi ne Kyagulanyi atagenda badda mufe tugenda baddamu mulekerawo kuba naffe twagala kulwana tubanunule Kyagulanyi ali mukulwana kunula ggwanga nammwe mudde mu music industry mujje mubadde nyumbadde mufulungira ebintu by'ekisibu bwe obadde obubaka bwange sitera nnyo okulumba muntu nga talumbye president omusajja yeebasala mbizibu bye mumulumba abitekisi osobola okuleeta evidiyo nakyagulanyi ng'akwogerako emyezi mukaaga emabega osobola okuleeta evidiyo oba oyina obuyinza ky'obugaana omuyimbi yenna okwogera ku linnya Kyagulanyi oba okuyimba oluyimba lwa Kyagulanyi oyina buyinza ki gwe luyimba kiri wali oyimbye nga gwe nga in fact nembu tosobola kuyimbiramu kubanga ogwombiri gwe busazi gye guliko woma luyimbira oluyimba lwonna obatonayimba na chorus nga wafudde dda tubalabula mulekera wakamanyira kasumagize eyalira omusajja muleke bwemba muwagira Museveni muwagire mirembe mbeere eyo teri agenda banyega naye atokosa erinnya lya Kyagulanyi okukozesa situlago okumanyira abantu mukikomye munansonya bukabwe nkozeseza mukaba bakuume tambuza akatambi kano katuke kwoyo smalling n'oli mukwano gwe Giant Apple atalina nsigo mu mutwe nengalo za tegera bajjo.